Ugandan lifestyle amanyanze sega mulishidi mwebale kwe kumira ko 0 musanvu zire mu 9 mukaga nkaga 8 5 mu 2 namba ku video zisinge ebera ko ye namba jo sobola kuita ko gwe na yagalo kujanja bibwa obrade obausas kosa no kusalo mubidi obo mugejjo nawe no yambala ku ngoye no vimba no tambula no bela simane webala nebintu ebimu nga pressure sukari okujja eri obulambo tunolira sega olawe wafanana omanye kichayogerako. Hey, songa za Richard Mwattu tezina bakugwa nafunyeyo omukyalo omulala enyumiriza ku mbozi kubutya omwami we nawe yali ayagala omuntu alaka akasendike sayagadde kukakasa nsonga ze naye nasoose kuwuliza ndaba oba ebintu ebimu bimakinga n'ekizuula nti Mwattu Richard alabika alina kodi emu mwafundiza bana abantu. Hey, mwabagamba nti kati kwata wano ne wano ne wano ne wano ne wano ne ngamba oke bwebanga yekodi kale katulabe ya chichi china dida mumarobozi ge yampereza obage twabadde togerezganya naye ayayogeddemu ebigambo webiti ku Richard kanso kembi kutereyo weulirireko tumanye era kuno kubere kulabula eri abantu abasinga obungi okwegerereza abantu musanze ku social media oba online. Tewesiga muntu yenna kabesega wa kabani oba musumba obani ensi nzibu ebizibu bijja abana embulambu abantu omuntu ekimusanga nti basibisiza omwana we sina kinene naye kenyini bamusibye landlord ya mubanja alwadde obulwadde tajja kutereka sente zo nga weziri awo ajja zikozesa kyovola ba omuntu oba musindikidde akakadde ka sente n'omugamba ati no munna njalo twaliko emitwalo 8 mu banka ogidepositinge fuba okulaba nga kwalisiti within 2 working days ezo eza banka mwekolera kasasukawo tandika omutika ku pressure kubanga munnange ebizibu bingi nnyo mu ggwanga erya Uganda lwaki towulira emboozi omukyalo ono gyeyabadde anyumya tulabe. Enista Sega wajebale munnange nawo nabwe ntyo oyo omusajja Richard nange yankwanako yatandika bwebiti nali mulwadde ebiseera ebyo kati nalina mukwano gwange nangamba engeri gy'oli mu kiyumba ate ng'oli mulwadde kati bikwase Katonda nangamba mbu alina gurupu ya kusaba nangattayo kati mukungattayo engeri gye nali mulwadde yenna ng'anywa ekyayi nga sikyayagala na kuwulira ddoboozi lya muntu kati nenjereftinga kati bwe najereftinga immediately ogwo Richard yalimu najja mu inbox yange nangamba lwaki oleftinze nemugamba munnange ndimulwadde siina maanyi nate saagala bindekaanira ate ne data zikola ki zinsumbuwa nagamba bw'oba ng'olina ekizibu kya data kale ka tusigale nga tusabire eno muki mu bokisi nti kale ate nali ndi awo waitawo enaku bbiri era najja n'ansabirako naye munnaye engeri gye yali asabamu nga mpulira ddala nga alinga omuntu atamanyi ebyokusaba kale naye yangambako mbuye pasita wasabira mu chachi ya pasta abeera awo mu kisenyi oyo pasta nangamba nti ye mumyuka we bw'abanga taliiwo yakola mu chachi eyo ebyokusaba kinaki naye nga mpulira ebyokusaba nga nga sitabimanyi nga mpulira omuntu ali mu kunsabira ng'ebigambo anoonya binoonye nengamba ono pasta nze nemuleka nga baabanga nsabidde esaala ze nziddamu ne ngamba amiina ne tubeeraawo bwebityo kati nange ebyokunsabira nali ndinga abikooyi nga mpulira ebyali mu kunsabira nga tebivaayo bulungi kati najja nambuuza wawona oba kati owulira otya ne mugamba siina buzibu kati nawo nangamba kati olaba esaala zange zikola ntaamiina netubeerawo era waayitawo enaku nga bbiri oba ssatu
najja nangamba muno omukusaba kwange kuno mukama yandaze ng'olina okubeera omukyala wange. Ningamba yi mukama yakulaze nti olina obeera omukyala wo? Nti ye netubeerawo netubeera. Kale natandika okunkwana naye nga nze si byondiko, nemuwuliriza nga nkwana nga nkwana. Kati mukunkwana awo ogundi obufaananyi awo ne butandika okugira okuyitawo, n'ansindikira ebifaananyi. Ekifaananyi kye yasooka okunsindikira kyo kyennyini kyamalamu amaanyi. N'ansindikira ebitanda ebyakabi, n'ansindikira amayumba agakabi. Naye nga ngamba bya mukyala we omukulu, omukyala we mbu baayawukana, bwe bafuniramu obutakkaanya ne baawukana. Katawona ngamba ebyo ebintu by'olaba bya mukyala, ennyumba gy'olaba gya mukyala n'abaana be. Gwe nange tujja kukola ebyaffe. Kasita okkiriza nti ogenda kunfumbirwa. Ntebe nti kaale. Kati akafaananyi ne nkasindikira mukwano gwange omu. Mukwano gwange omu n'atandika okunsekera ngamba bannaayo ono ye mubbi yennyini. Ngamba laba bw'atunula kati ne mpulira n'akaaliko konna ne kaviirako ddala. Tubeerawo n'asigala nga nsindikira odiyo nga mbuuzaako naye nga nze ku mutima tandiiko kuba ekisooka yali ansinga myaka. Kumpi emyaka nga 20 nga gyansinga. Netubeera omwo naye akwana akwana. Kati ekitanda ekyo kye yansindikira nze nga nze ne mugamba okakasa kino ekitanda kikyo nga kirungi bitya? Nangamba ye kyensulako. Nti ye nti kaale nti bwe kiba nga kikyo tuulako okuba ekifaananyi ng'otuddeko. Ekyo ne kigaana ne kimulema. Twamala kumpi wiiki namba nga tukaayanira ekyo. Kati bwe yalanga kati nange ne mugamba kale bw'oba nga toyagala toddamu kunsindikira audio. Kati naakuba ekifaananyi awo nga ekitanda nga kiri awo nga kyonna tekitegeerekeka nga kisibyeko obuneeti obwaguba edda. Ningamba ekyo nkirabye munnange. Oluvaawo kati n'atandika okungamba ayina akeedi mu Kampala akolera mu akeedi oba n'atandika okundaga engoyi ze biki biki. Ningamba mbasuubula simanyi Kongo. Musajja n'abeera awo mu bintu bwe bityo. Naye nga nze nga simuliiko yadde ningamba kino kyo ngenda kibaatisa tekiri mu mulamwa. Kati twali tuli awo nangamba yayesimbyeko n'abula gundi yabulako online okumala ennaku nga 2-3. Kati yakomawo nangamba omanyi nabadde mbuzeemukko, omanyi owaffe tetulina neetwaka bikoze bitya? Kati era nkomyewo. Ne mugamba kulikaayo nvuddeyo naye kyentakugambyeko kyabadde bwe kiti nti ye ade ngenze kwewandiisa naye simbyeko ku bwameeya naye nsaba onsonyiwe saakugambye. Kati naye ne mugamba engeri gy'otangambyeko nti ogenda kwesimba. Munaye sigala ne pulaani yo yesimbeko naye nze ebyobufuzi sibiriimu. Netubeera awo nangamba nti kaale nangamba onyiise kunze nedda sinyiise. Naye nze ebyobufuzi si byondiko, kwesigala mu byobufuzi bwo, nze nange nsigale ku byange. Agamba nti kaale. Kati twali tuli awo n'atandika okungamba bali mu kuntegekera ekifo ky'okunzimbira. Nti mu kunzimbira nti kaale nti zimba. Ngamba nti kati nze ndi mu kuzimba kati gwe togenda teekako sente tukwataganize wamu. Ko nze munnange nze saateekako sente kukuwa sente zange za kuzimba. Nti nga sikulabangako
sikumanyi. Nagamba gw'oli kuki naawe? Nagamba naye gw'oli oli seriasi oba oli mu byakusaaga? Kati n'atandika okumpa amanamba g'abantu be baganda be ebikoze bitya, naye nga nze sigenda mu gundi zaabwe nti oba ngende mbabuuze kuba nali simwagalako yadde. Tetubeera mu mbeera bw'etyo. Era lumu yansindikirako gaali matafaali n'agandaga nti kyeki n'ekifo. Agamba mbu era poloti bwe yagitadde mu mannya gange. Ne mugamba bwe wagitadde mu mannya gange, gikuba ekifaananyi ngirabeko nti mu mannya gange era mu mannya gange. Endagaano saagirabako. Kati n'ansindikira amabaati, naye amabaati ago gaali galinga ebisikulaapu sikulaapu, saabitegeera bulungi ate nga bitu bya black bya redi, nga sembuule ya redi. Kati nze ne mugamba ssebo, sigenda kukola ki? Sigenda kukuteekamu ssente zange, gwe kola ebibyo ozimba, nze bwe ndiba nkomyewo ndigula ebintu by'omu nnyumba. Yatubeera awo buli kimu ng'akindaga buli kimu, hata awo ku gundi ku Facebook ye era n'apostingawo oyo omuwala oyo. Saamunyiga saakomentingako yadde. Namubuuliza mu bokisi ne ngamba nti ate ono gw'opostinze y'ani? Yangamba nti mwannyina. Ne ngamba ngamba kituufu mwannyoko, nti kubanga ndaba mufaanagana. Nti munnange mwannyina ze era abeera eyo ku kyeyo. Ne mugamba kale, ne mugamba mpa ku namba ye mubuuzeeko bw'aba nga muganda wo. Era ennamba saagirabako. Ne tubeera awo. Twali tuli awo ate nange nampostingayo. Era abaana ne bamubuuza nti ono ye mukazi wo oba? Abagamba nti nedda, oyo si mukazi wange, mukwano gwange. Ne tubeera omwo. Kati nze nga bwe mba nga nnina bye mpostinzeyo ku gundi ku Facebook page yange, nga akomentingako ng'ayagala kulaga abantu nti ye bba wange omutuufu. Kati awo ne mustopinga, ne mugamba toddamu kukomentinga ku bintu byange byesonyiwe, kuba era nali simwagala. Naasigala ng'akomentingaku ebintu hayi mukyala, hayi sweetheart, nga ndaba binyiiza. Ne mubulookinga, namala omubulookinga ekyo ne tukitya. Kata awo ne ngenda e Uganda. We natuuka e Uganda, saasooka mukubira. Ne mara ennaku ewiiki namba nga simukubidde. Awo ne nzija wano era ne mukubira kale. Namala omukubira. Nangamba, ndi mukyalo biki biki? Era yampaako ne maama we ne njogerako naye. Maama we naye era n'ayogera, teyali mubi, ne twogera, n'ambuuzaako biki biki, we bale kujja jangu tukulabeko, tukwetaaga biki biki. Kunze nja kujja. Kata awo n'akomawo mu Kampala, n'ankubira essimu n'angamba oli wa, njagala kukulabako. Kunze munnange tojja kundabako kuba n'akomyewo nga ndi mulwadde. Wakomyewo ng'oli mulwadde? Kati oluludda wansi gye nkulabye. Ne mugamba, naye tojja kundaba. Nagamba oba nkusindikira ssente ojje eno. Kunze kale zisindike. N'ansindikira 1,000. Ne mugamba guno 1,000 gunantuusa n'ebino ebiseera ebya COVID. Nagamba gwe jangu, nze nja kusisinkana mu kkubo. Kunze nedda, tekisoboka, sindika ssente ezinjamu kale eza transport z'omanyi nti zisobola kuntuusa eyo. Olowooza yazisindika? Nangamba talina ssente, ebikoze ebiti, ate nange nali naakava ebweru nga nnyinamu obusente bwange munnange. Nkati nga bw'oba ng'onsindikidde 1,000 ng'olwo sigulabamu yadde nga sigulaba nga ndaba olinga mpadde nusu 10.
naye mwesonyiwa netandika okuyombagana, simanyi tozeesa lwaki toze kundanze, ne mulimba nti ndi mugunde, ndi musaaluuni, ndi mukusiba nviiri kwolwo olunaku. Naye ne tubeera mu kusikawo omugwanda, ne tuyomba n'okuyomba ne mu bulookinga. Awo bye byakoma we nakoma okulaba oyo omusajja bambi. Amagezi g'empa omuwala oyo bambi. Omusajja amuleke. Ekisooka talina siriimu. Ye omusajja amuleke. Kasita bamala omuwa ebintu bye. Omusajja amwesonyiwe. Naye ekirungi kya Richard bw'aba ng'ayogera, olabira ddala nti muntu mutuufu, nti tayagala bino ebyansemba nakyo nedda. Ayagala bintu bya kwezimba, bintu by'ayogera kale biruma amagezi. Ndowooza mubiwulidde. Kale ngenda kubaleetera omwami Richard ata alabika okubanga naye atunnyonnyola ku sayidi ye. Atunnyonnyole guno yagufuula mulimu ki ekigenda mu maaso, kubanga munnange omuntu bw'abanga agamba yava Butembeyi nga tolaba kati n'ennyumba ekyamazima si abakadde 15 nga alina okubanga yayongerezaako sente endala. Gwe weebuuza omuntu yali akola Butembeyi sente ezo aba yazijja wa? Ate abaana ab'obuwala mulina nnyo omuze okwesiga abantu abakulu, n'olaba ng'omuntu awezezza emyaka 40 n'ogamba ha kawezezza emyaka 40 katono yakula mbongo ebyekya yabivaamu na buli kimu. Bannange obwavu tebususula myaka, n'oba n'emyaka emeka kasita oba ng'oli mwavu oba osobola okukola buli kimu kyonna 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 okusobola okulaba ng'obeera bulungi. Newankubadde nti si bonna nti basindiikirizibwa okukola emize egy'enjawulo, but tulina okumanya nti abantu n'ekisolo kibayita omuntu tekisaanidde kubanga kyesigwa. Abantu si bangu, abantu bazibu. Olina kwebeereramu mwattu n'osobola okubanga oganyulwa mu kyeyo kyo n'akasente k'oba ovuddeyo nako. Ssekabwa Mulishin, mbeerawo obatuusaako kati mulindirire omwami Richard atunnyonnyole ensonga zino eno, ye nga ye agenda zimaliriza atya, kubanga ffe tuli beetegefu okuzimaliriza nga bwe ziteekeddwa okubeera nga ziggwa. Nkusiibudde.